Bassebo ne bannyabo balamusizza. Nze amanya gange nze Sendagire Arthur Gita, ndi mulemesa okuva mu DAPS distribution. Olunaku lwaleero nzize tuwayeemu ng'essiira tusinze kuliteeka ku bigimusa, bika ebyebigimusa. Mu bigimusa mu kubikozesa mu nnimiro tubifunamu ki, tubifunamu tutya, ate n'ekirala nti budde ki obutuufu obw'okuteekamu ebigimusa. Mu bufunze bwenyinyonnyola ekigimusa kye ki, eri ebigimusa ebiva mu butonde, eyo n'ebigimusa ebirongoosa okuva mu butonde, nti bayinza okuba nga bakisimye okuvanga mu ttaka ne bakirongoosaamukko, oba oluusi ne bakikolera mu laboratory okusinziira ku ttaka kye lyetaaga. Kaakati ebigimusa ebiva mu butonde ye kalimbwe ne nakavundira asinga obungi, ate ne wabaayo n'ebigimusa ebirongoosa okuva mu butonde. Omugaso gw'ekigimusa kyonna kyonna kwe kukuwa ebirungo ebyetaagibwa miwendo eminene n'ebirungo ebyetaagibwa miwendo emisirikitu. Ebirungo ebyetaagibwa miwendo eminene wabeerayo nitrogen, wabeerayo phosphorus, wabeerayo ne potassium, ne wabeerayo calcium ne sulfur ne magnesium, ne wabeerayo n'ebirungo ebyetaagibwa miwendo emisirikitu. Ebyo wasobola okubeerayo iron, wasobola okubeerayo molybdenum ne boron gwensinga okwagala. Kaakati ebigimusa byonna kino ekigimusa kyonna kyonna ekirungi kirina okuwa emiwendo emirungi egy'ebirungo ebyetaagibwa miwendo eminene n'egy'ebirungo ebyetaagibwa miwendo emisirikitu. Era ekigimusa ekikuwa emiwendo emitono kiba kikusedde. Lwaki? Nitrogen kye kirungo ekigimusa ekimera, kye kirungo ekituwa ebikoola ebyagaagadde obulungi ne bisobola okusakira ekimera emmere. Ate nitrogen yazimba ekimera, n'okiraba nti kiwagguufu, n'okiraba nti kyeyagala, n'okiraba nti kisobola okukola emirimu gyakyo ne kikuteerako ebibala oba ebikoola ebirungi ebiriibwa. Ebikoola kati nga nakati n'abanga abaze bulungi ng'ebikoola bigazi bulungi ate nga bigumu. Ennyaanya n'ebanga nnene bulungi, kubanga jjukira buli lw'oba n'ekikolo ekinene ate n'entenge ejja kubeera nga yeeyo nga nnene. Tosobola kubeera n'akakolo katono ate n'obeera n'entenge ennene ate n'amenya ekikolo. Kati n'ogwo omugaso gwa nitrogen. Ne wabeerayo ne phosphorus. Phosphorus ono wankizo nnyo. Phosphorus ekisooka ekibereberye, omugaso gw'omubereberye kwe kukola emirandira. Ekimera kyonna kyonna akamwa kaakyo akasooka gyemirandira, era emirandiro gibanga miramu nga miyitirivu nga mingi, kitegeeza emimwa gy'ekimera mingi, kitegeeza kisobola okusaka emmere mpitirivu. Bwe kibanga kisobola okukola ekyo kitegeeza kisobola okubala obulungi. Ebintu bino byonna bannange bikwata ku buli kimera, keebe emmwanyi, kalube lusuku, kazibe ennyaanya, kaabe kasooli. Kati phosphorus takoma ku mirandira gyokka, naye n'okubala ebibala ebirungi eby'amaanyi. Phosphorus ate takoma ku ekyo. Phosphorus ayamba n'ekimera okulwanyisa endwadde. Mu bufunze akiwa amaanyi. Batya phosphorus yakola ATP. ATP ye sukaali amaanyi g'ekimera mwe gatambulira. So otabira na phosphorus n'ekimera tekijja kuba na maanyi. Bwe tugenda maaso ne potassium. Potassium bannange kirungo kya nkizo nnyo okukamala. Potassium nandimuyise asikaali oba omukuumi w'amazzi mu kirime. N'ebirime bituuyana, naye okutuuyana kuno kulina okuba nga kufuge. Okutuuyana okutali kukugire
oba okutali kufuge kwe kuleeta okubotoka. Potassium yakola omulimu guno, yakugira amazzi agafuluma era kali yasalawo n'afuga n'assa ekkomo ku mazzi agafuluma n'agasigala mu kibira. Kati bw'obanga tulina potassium amala kitegeeza amazzi ojja kufulumya mayitirivu ekimera kyo kibotoke. Naye nga tuvudde ne ku ekyo, ekintu kyonna kyonna ekifuga entambula y'amazzi kitegeeza kyekifuga n'endabika n'obulamu obw'ekimera. Potassium yakola entengo ennene. Potassium yayinjiwaza ebimuli. Potassium yakola entengo eŋŋumu eziwangaala ku mudaala. Potassium kyekirungo eky'enkizo ekiyamba n'ekimera okulwanyisa endwadde. Ate era potassium yakuuma amazzi mu kimera ne kitawuduka. Bwe tugenda ku magnesium ate ye magnesium yakola kiragala oyo gwe tulaba, yakikwata kuga ne kibanga kiri wamu, ekiroogo kye bayita chlorophyll yakikola n'akikuŋŋaanya n'abanga yakiwaniridde oyo magnesium. Calcium ate yakola ekikuta ekikumu, nolaba nga ennyaanya tevunda, nolaba nga pepa tavunda, nolaba nga emmwanyi enyirira ng'etiba, nolaba nga kasooli anyirira, nolaba nga kwegamba n'ekimera nakyo kigumu. Ate ne calcium naye wankizo nnyo mu kulwanyisa endwadde. Kati bwe tugenda mu birungo ebisirikitu ja kunokolayo kimu, boron. Boron kye kirungo eky'enkizo mu kukuuma ebimuli byaffe obutakunkumuka n'okubanga bigumu. Nga bw'omanyi nti ekimera nakyo kizaalibwa ne kikaddiwa, n'ebimuli bwe bityo we biri. Bw'obanga wandyagadde ebimuli byo kwegamba ekimera kimulise, ebimuli bibeereko nga bigumu nga we birinda enjuki, weetaaga ekirungo ekya boron. Era kyova olaba si kirungi kwesa ddagala lya biwuka pitirivu oba kulijjumbira mu biseera nga ekimera kimulisizza. Lwaki? Otta enjuki ate ze zandiwakisizza ebimuli, we bikaddiwa ne bikunkumuka, awo ng'ogamba nti ate balina eddagala ate muno erikunkumula ebimuli, so nga ate munnaye ensobi ate ebadde ya mulimi. Ekyo bannaye kabadde nako kayitidde buyiti, naye nakyo kyankizo okukitunuulira. Kaakati ebyo byonna byonna ebirungo nga tubitunuulidde n'omugaso gwabyo mu bufunze, tulina okufuna ekigimusa ekisobola okutuwa ebirungo bino byonna byonna mu miwendo egyegasa ate ku bbeeyi ennungi. Dapps distribution wano weeviirayo n'ekuleetera ekigimusa kibayita King Green. King Green alimu ebigimusa biri ebyetaagibwa mu miwendo eminene: NPK, nitrogen, phosphorus ne potassium. Nekibeera n'ebirungo ebisirikitu ebyetaagibwa mu miwendo ebisirikitu, naddala boron akuuma ebimuli nga tebikunkumuse. Bw'owe mmwanyi leeti weeyibaala, kubanga ebimuli era we bikunkumuka leeti tujja kubeera na mmwanyi. Omuntu w'ennyaanya kino kyankizo nnyo, kubanga ebimuli we bikunkumuka tojja kubeera na nnyaanya. Ate ejjukira nazo ziyina obudde nti zikulira mu myezi 2.5 n'ozikungulira mu mwezi gumu oba gumu n'ekitundu. Mu kyo nti buli kimuli ekikunkumuka, ne wabeera pepa, ne wabeera watermelon, ne wabeera ki, buli kimuli ekikunkumuka obeera ofiirwa. Kati wa Dapps distribution weeviirayo n'ekuleetera ekigimusa ekirungi bwe kiti nga kirina nitrogen, phosphorus ne potassium, ate ne kibeera n'ebirungo ebyetaagibwa mu miwendo emisirikitu. Mu kyo nti ojja kugimusa ebimera byo, empeke zijja kubeera mu kasooli, ekimera kijja kubeera kigumu, kijja kulwanyisa endwadde, ojja kubeera n'entengo ennene, byonna ebirungi ojja kubeera nabyo ate ku bbeeyi ennungi. Obanga wandyagadde okufuna ebigimusa bino n'eddagala eddala okuva mu Dapps distribution
lyengenda okwongera okuttaanya osobola okusanga mu Container Village ku Nakivubo Place Road ebusukka kkubo wa Equity Bank. Tulina ettabi eddala liri busukka kkubo wa Owino, poliisi y'Owino ng'ova ku paaka empya. Tulina ettabi eddala lyo liri Nateete liri busukka kkubo wa Uganda Craze. Kaakati ebyo byonna byonna nga tubitadde ebbali, jangu weefunire ekijimusa King Green. Tojja kwejjusa kikuwa ebirungo ebyetaagibwa mu miwendo eminene n'ebirungo ebyetaagibwa mu miwendo emisirikitu. Ndowooza ensonga y'ebijimusa ngezezzaako okugiwumbawumba. Kaakati era nnyongera okubakuutira, DAPS distribution yeweema oba yensibuko eya Weed Solution. Weed Solution ddagala ddungi nnyo okutta omuddo, okwerula ennimiro, amasamba naki, buli kiyitibwa muddo nga tewandikyagadde wo, Weed Solution yajja okukolera. Weed Solution ajjira mu buweke nga Weed Solution 75.7% Excel ne Weed Solution ow'amazzi. Ekyenkizo Weed Solution kyalina ekirungo bakiyita POEA. Lwaki? POEA ono kirungo kiyamba nandikiyise kyongera enkwasu z'eddagala nti bw'ofuuyira ku kikoola. POEA ono ayamba Weed Solution okuyingira mu kikoola n'emiswa ne mu kikolo wonna n'azinda omuddo ogwo n'agutambagirawo mu kaseera kampiko okukira ku kintu kyonna omuntu omulala kye yandikozesezza. Era kyekino ekyenkizo Weed Solution kyalina. N'ekirala, DAPS distribution yeweema ya Superior 2,4-D. Era nga bw'okiwulira nti Superior 2,4-D musukkulumu, era naye alina enkwanso oba ekirungo ekimuyamba okukola amangu, n'aba ng'ayingira emisuwa gy'ekimera, n'aba ng'ayingira ekikolo n'akola mu bwangu ddala. N'ekirala kyenyongera okukuutira abantu naddala kati nga enkuba eyongedde okutonnyesa obunyiikivu ye Mancozeb Pro. Mancozeb Pro y'emu ku fungicides oba eddagala erirwanyisa obuwuka obusirikitu obuvunza. Yeddagala eritannabaako kawuka kavunza kaligubako. Okuguba mu biwuka naddala ebiwuka ebisirikitu kiyitiridde era kikyase, era eddagala lirina okukozesebwa mu bwegendereza. Naye ate ekirungi ekiri ku Mancozeb Pro nti talinaayo kawuka kavuddeyo ne kagamba nti kati nze ngubye, sikyayigganyizibwa Mancozeb Pro. Mancozeb Pro fungicide oba ddagala erirwanyisa ebibabuko, obutonnyeze, okuvunda, lyeyongera ebirime byaffe bye tuba tukungudde oba ebibala byaffe okuwangaalira ku mudaala. Mancozeb Pro ayambako n'endwadde eza bacteria zikugira. Mancozeb Pro mulungi nnyo ne mu kukuuma ekimera ne kiba nga kikula bulungi nga tekizingiddwa ndwadde ate nga kyamaanyi. Yoyo Mancozeb Pro. Mancozeb Pro no mulungi nnyo mu nursery bed, mulungi nnyo mu nursery bed okukugira ekirwadde ekiva mu ttaka ne kituga endokwa. Mancozeb Pro mulungi nnyo awo nga wakazisimbuliza, kubanga wezibeera mu nursery bed buli lunaku ojja n'ozikeberako n'ozifukira, osobola okulaba akalwadde n'okajjamu. Naye ate bw'ozitwala mu nnimiro enkulu, Mancozeb Pro ate kubajjukira mu nnimiro enkulu, eno endokwa eri wano, eri mita 2, eno eri mita 5, kati zonna tosobola zikuuma nga bw'obadde ozikuuma mu nursery bed. So Mancozeb Pro ate bw'omufuuyirako nga tonnasimbuliza ne mu nnaku nnyangu z'okusimbuliza, ate kikuyambako nti lyeriiso lyo gwe wootali. Kyekyo Mancozeb Pro ekirungi kyalina.
Mankoze Pro asobola okukozesebwa bwenkuba bwebanga enyiikidde nnyo nga obudde bunyuukirivu nnyo osobola okufuuyira buli nnaku nnya. Obudde bubanga bwakasana ng'enkuba tetonnya nnyo na bunyiikivu osobola okufuuyira buli wiiki. Oyo ye Mankoze Pro. Mankoze Pro osobola okukozesa ebijiiko 6-7 mu bbomba eya lita 2 oba kilo n'etabula pipa ey'ebidomola 10 w'amaanyi era akolera ddala. Era bannange twittanire Mankoze Pro naddala mu biseera bino bannange mu sizoni tulabe nti ebimera byaffe bikula bulungi nga tebizindiddwa ndwadde. Ate Mankoze Pro tumukozesa mu budde tetufuna buzibu nnyo kugamba na kusaasaanya ssente nnyingi nnyo bwe tuba nga tutangidde endwadde ng'obudde bukyali. Era mu buufu obwo mbanjulira eddagala Alpha Kill. Alpha Kill ddagala lya biwuka. Alpha Kill atambagirawo. Teri kawuka era kakuba ne kagamba nti nze Alpha Kill kitankola ka. Alpha Kill kabe kayovu. Tumugezeseza ku buno obuwuka obukaza obutabi obw'emmwanyi ku kasaanyi byonna ebiwuka Alpha Kill akuyambira ddala. Alpha Kill ate wa bbeeyi nnungi ate akozesebwa mu miwendo emisaamusaamu. Wanga okozesa mils 15 mu bbomba eya lita 2 ku mils 2 mu bbomba eya lita 2. Kirungi nnyo okukozesa Alpha Kill nga ekimera kikyali kito. Wobanga tugeze olina endu zojje mu lusuku lwa munno naawe wandyagadde okutandikawo olusuku olukulu, kyandibadde kirungi ng'omaze okukendeeza gino emirandira egyejjirako ku ndu ezo, endu ezo n'ozikwata n'ozinnyika mu Alpha Kill okutta obuwuka bwonna obwandijjidde mu ndu ezo okuva mu lusuku lwa munno, kubanga obuwuka obumu oluusi oyinza obutabulaba. Naye ate singa oba obunnyise mu Alpha Kill oba osobola okubutta n'obeera n'olusuku oluyonjo olulungi olulamu obulungi. Kubanga jjukira olusuku luno we lutandikira mu bulwadde ate tojja kuyunja matooke malungi, tojja kufuna magoba oba tojja kufuna makungula malungi. Jjukira tugamba DAPS distribution lw'obulimi obw'amagoba. Ffe ku DAPS distribution twagaliza nnyo omulimi era buli ddagala lye tuleeta tuba tulowooleza omulimi nti tumwagaliza kirungi era ekyo ekirungi kye tuleeta. Era mu buufu obw'ebiwuka ne tubaleeterayo Alpha Kill. Alpha Kill ekisooka ekirungo kiri mu miwendo egya waggulu. Alpha cypermethrin ali mu 10% ebitundu 10 ku buli 100. Ogwo omuwendo gw'amaanyi nnyo. Ate n'ekirala akozesebwa mu miwendo emitonotono ate wa bbeeyi nnungi. Alpha Kill ono akozesebwa mu nursery bed. Wobanga wakasiga ensigo zo n'ozibikka bulungi essubi n'ozifukirira oyisaako Alpha Kill. Ate tokoma okwo ofuuyira n'okwetoloola fuuti nga 3 okwetoloola nursery bed eyo. Lwaki? Nti oluusi osobola okufuuyira wano ku beedi wano ate obuwuka ne buddukira ebbali. Kati neyo nayo obulumbayo osobole okubutta obeere ne nursery bed ennyonjo ennungi kwegamba nga teri kayanzi kayinza kuzisemberera kuzisala, kubanga mu beedi ekizibu kyaffe ekisinga buyanzi obujja ne busala endokwa ezo kabe kasinge n'obuwuka obumu oluusi obujja ne bunojjola ku bikoola ebyo. Ekikoola kya nkizo nnyo era ekikoola tulina okukikuuma. Kati bwe tuba nga tuteekako Alpha Kill ne tugobera wala obuwuka ne tuteekako King Green ne tugimusa endokwa zaffe, endokwa yanditutte weeks 4 okuva mu bed netwala weeks 3 yoyo King Green. Ne tuteekako ne Mankoze Pro. Kati Mankoze Pro ate n'atuyamba n'akugira endwadde ezo ezituga endokwa nga zikyali mu bedi. Nyongera okubakuutira DAPS era y'ensibuko y'ebbomba eŋŋumu ennungi
ezitatalaga, ezitayiwa ddagala, ezikuuma pressure gy'opika bwoti neefuuyira eddagala bulungi n'eribunya ku kirime. Ebbomba weeziri ku matundiro gaffe gonna ku maduuka gaffe gonna ne mu maduuka agatunda ebyobulimi, genda mu dduuka onoonye eddagala lyaffe n'ebbomba gyeziri. DAPS ate tekoma okwo, DAPS distribution tekoma okwo ku Alpha Kill, tekoma ku Makuze Pro, tekoma ku King Green. Tulinayo n'eddagala eddala, tulinayo ebika ebirala bye tutatadde wano naye bye tugenda okuba nga tubanjulira mu mpolampola. Ate n'ekirala, gweomuntu alina essimu smartphone nga oli tugambe Masaka, oli Kayunga, oli Mukono, byonna ebitundu byonna eby'eggwanga, website yaffe nnungi nnyo, abakugu bagisaamu obudde. Osobola okugenda ku kanyomero akaliko DAPS nnyo area n'onoonya ekitundu mw'oli. Kati bw'ogenda ku kitundu ekyo mw'oli kijja kwanjulira amannya gonna ag'amaduuka agakwetoolodde. Tugeze oba oli Masaka, oba oli Kaliro, oba oli Kayunga, oba oli Bugerere, oba oli Kasawo. Bw'ogenda ku DAPS nnyo area, amaduuka gonna egalambika bulungi nnyo, n'ogenda wammaawo n'ofuna eddagala lyewandyagadde. Ate n'otatindiga lugendo okujja Kampala, so nga ate eddagala likuli awo kumpi. Ate n'ekirala abakugu kye batukoledde mu website ya DAPS distribution, bageze ne bayongeramu ne batobekamu akanyomero akalala nga ko kakulambika ennima ennungi by'olina okukola ebisaanidde mu kulima. Katugeze emmwanyi, kagamba nti endokwa ennungi twandizijje wano, endokwa ennungi ebeera bweti, kyemirandira giba gikuze bulungi era ekutte. Tugeze ejjidde mu kaveera, akaveera ekisooka kya byonna akandibadde kalungi nnyo ne bwesenga kaba kasale wansi. Bwe kataba kasale wansi, ebiseera ebisinga omulandiro ogwo gugenda mu maaso ne gusanga ettaka eggumu wansi, gwewetamu. We gwewetamu, emmwanyi eyo esobola okukona era ebiseera ebisinga oba olina okugusala. Naye akanyomero kano era kenyongera okuttaanya. Kati we kavaawo nti endokwa ennungi yandifaananye bweti, ate ne kakulagirira nti bw'obanga ogijja eri, fuuyirako Makoze Pro, teekako Alpha Kill, zifuuyire ne King Green. Bw'omala awo ate n'ensimba ennungi mu nnimiro, nti simba mita 3 ku 3 oba mita 2 n'ekitundu ku mita 2 n'ekitundu. Ate na bino byonna bannange, era osobola okwongera n'okutukubira amasimu ne weebuuza ku bakugu baffe gye bali bajja kuba basobola okuddamu mu bunnambiro. Kati ate tekomaawo, ate neekulagirira nti bw'omala okusimba kyandibadde kirungi n'ofuuyira oba omulundi gumu buli mwezi, kyandibadde kirungi n'okoola ennimiro yo, kyandibadde kirungi singa osiŋŋaanya akawuka akatera kati okukaza obuwakatirwa mu mmwanyi. Kirungi nnyo n'osalira, kirungi nnyo n'owagagula emiti egiri mu ssamba lyo, kirungi nnyo kabe kasinge n'ogikendeeza, kirungi nnyo okwekengera kooko kubanga kafuna obwewogomo mu kooko n'emiti emirala nga tamineriya, oluusi ne ffene. Kati mu buufu obwo bwonna nti akanyomero kano kakuyamba ne kakulambika bulungi, ne kakulaga by'osuubira, emigozoobano gy'oyinza okufuna singa oba tukoze bwoti, n'obulungi bw'oyinza okufunamu singa ate oba ogoberedde ennambika eyo entuufu. Kuba kati bw'ogeraageranya ku nnambika gye batulambiseemu ku website yaffe ku kawuka, batugambye nti tusalire. Bw'osalira obuwakatiro obwo n'ogenda n'obwokya, amajooba ogwokyeza oba ogasi. Bw'ofuuyira Alpha Kill mu ttuntu, akawuka kano we kabuukirayo, we kaviira mu buwakatirwa ne kabuuka mu bbanga, n'okafuuyira Alpha Kill, awo oba okasse.
kiba kitegeeza osse amagi abaana abalibeerawo, osse abavubuka, osse n'abakadde. Mu kyo ne kiba nti essamba lyo ne liba nga likula bulungi, terikyayiganyizibwa kawuka ako. Ate akanyomero kano ne katakoma okwo ne kagaa nti teekako ne King Green. Lwaki? Akawuka kano bwe kaba nga kazinze emmwanyi ne kagikaza wakati, ojjukira kagiwa omuggulamu obutuli ne kagikolamu omukutu, emmwanyi eba tekyasaka bulungi mmere, kitegeeza eba eziŋŋamizibbwa. Mu kuziŋŋamu okwo akawuka sisugaanye okasi, naye emmwanyi yeesigala nziŋŋamye. Kati ate bw'ogiteekako Alpha Q bw'ogiteekako King Green n'etojjera buto, kiba ate kiba kikola amakulu agakirawo nti newankubadde eziŋŋamizibbwa, ekibadde kigireetera okuziŋŋama tukisse n'amagi tugasse, naye ate tukyongedde n'amaanyi kuba kiri kibadde kigigganya. Kiraba kati ate ne tugenda tugambe mu nnyaanya. Akanyomero kano mu website yaffe kakulambika bulungi ensigo ennungi yeeno, ne kakugamba bedi ogikola bwoti nti tabula ebitundu 4 eby'ettaka ku kitundu kimu ekya nakavundira, tabula ettaka libeere nga situfu. Lwaki? Kuba ettaka gye likoma okuba nga situfu n'okuba nti obuwuka tebuyisiŋŋanya nnyo nandokwa zino. Bikkako n'essubi, fukirira, yisaako Alpha Kiiru. Omala okuyisaako Alpha Kiiru era fukirira omulundi olunaku oluddako, lindawo ennaku 4, kuba ensigo ezisinga mu nnaku 4, ensigo ennungi mu nnaku 4 eteekeddwa okuba nga emirusi. Ensigo emala ennaku 10 n'omusobyo nga tennameruka, eyo nsigo si nnungi. Era mu bino byonna bannange bakunyongera okubakuutira okwettanira ensigo ez'embala. Bw'obeera n'ensigo ey'embala n'otobekamu n'eddagala eddungi eritali tinketinke erya DAPS distribution, ojja kufunamu. Ekyo nkikukuutira. Kaakati we tuddayo mu nnyaanya, kati ennyaanya mbeera njogerera n'aba green pepper, banjogerera n'abentula, banjogerera n'ababiriŋŋanya, n'abannakati amatumu gatege. Kati mu kyo nti okoze bediyo, ogifuidde Alpha Q, evuddeyo otaddeko Mankoze Pro agiyambye endokwa tezitugiddwa, kuba kino kirwadde kibi nnyo ekyo ekituga endokwa. Jjukira buli ndokwa gy'ofiirwa ezo nnyaanya nga 15. Buli ndokwa gy'ofiirwa ezo watermelon nga 3. Buli watermelon webeera nga ya 13 ako kanusu 9. Ako kanusu 9. Njagala nnyo bannange nti buli ke tuba tufiirwa tukavuunule tukazze mu ssente, nti eno endokwa we mba ngifiiriddwa, mba nfiiriddwa ssente mmeka, era ezo ssente ezo we mba nzifiiriddwa naasobola okutwala omwana ku ssomero. Okiraba, naasobola okugula emmere ewaka, naasobola okwetuusaako nange bye nandyagadde. Kati awo mu kyo kyova olaba nti twandisanye twettanira eddagala lya DAPS distribution ery'omutindo gw'ekika ekya waggulu, tusobole ate okufuna amagoba. Kati nyongera mu b'ennyaanya. Bwe tumala awo tumaze mu bedi wiiki 3 tuzisimbuliza, era mu kusimbuliza era tugenda kwongera tufuuyireko Alpha Q. Kati mu buufu obwo eriyo omwami ambuuzizza Alpha Q kyeki, ambuuzizza oba nsobola okwongera okukitaanyako. Alpha Q ddagala lyabyuka. Alpha Q alimu ekirungo ekiyitibwa alpha cypermethrin. Nga wowulira alpha nti kisukkulumu, cypermethrin omusukkulumu. Alpha cypermethrin ono bw'omufuuyira ku kirime akawuka ne kagwako, oba ne kalya ku kikoola ekyo ekiriko eddagala eryo, kafa. Alpha cypermethrin mulungi nnyo nti
taleeta bukosefu bw'amaanyi nnyo eri njuki. Lwaki nti ekimera bwe kiba nga kimulisizza naye ng'olina ekizibu ekyebiwuka ky'olina okugonjoola nga toyinza kulinda kukiyinza, osobola okufuuyira alpha kill ekawungeezi n'abeerako mu kiro ne bimusangako ku makya ne bifa. Enjuki zigenda okujja ku ssaawa 3:4 ng'ebiwuka biri bifudde nga alpha kill ate takyasobola kutta njuki. Kyekirungi ate ekiri ku alpha kill. Ate mu buufu obwo njagalira ndeete kano nti twettanire nnyo okwebuuza. Tetujja kukoowa bannange kubaddamu bibuuzo byammwe na kubalambika na kutambulira wamu nammwe kuba gwe mulimo gwaffe ate tugwenyumirizaamu. Lwaki ndeese ekintu kino? Buli lw'obeera n'ekizibu ne weebuuza oyambibwa n'otafulumya ssente nnyingi, kuba mu bulimi gy'okoma okukekkereza ng'okozesa ekintu eky'omutindo mu butuufu bwakyo ate amagoba ago geeyongerako. Okugeza bw'obanga olina obuwojjolo obweru obuzaala ekigenge mu green pepper oba mu nnyaanya oba mu katunda, alpha kill ajja kuyamba. Naye atajja kuyamba kyansusso singa ofuuyira ekawungeezi oba ku makya ennyo ate n'oyongerako okutunuza ebbomba wansi n'eba ng'efuuyira wansi w'ebikoola. Lwaki? Obuwuka buno oba obuwojjolo buno obweru bwekweka wansi wa bikoola, so bw'obujiikirizaayo eyo gye buli n'obutta ate ndaba kugamba oba obusse mu bunnambiro n'okola ekyo kiweetaaga n'ofuna lizaati ennungi. Ate lwaki tufuuyira ku makya nnyo? Nti buno obuwuka bw'ofuuyira mu ttuntu nabwo bulaba ekibutta, bulaba nti bannange olumbe luno luzze, nabwo ne bubuuka ne buvaawo. Kati mu kyo nti ojja kufuuyirako obanga kibu kyakubiri, ekimu ekyokubiri kiddukire eri ngeno bw'ofuuyira eno kugamba embeera bw'etyo tojja kufuna lizaati nnungi zewandyagadde. Mu kyo nti kirungi nnyo omuntu obanga ofunye ekizibu sooka weekebejje ogambe nti kano kawuka ki, kikawojjolo keeru, kalya katya, kawumuggula bituli mu bikoola, keekweka wansi wa gundi, wansi wa bikoola, katera kulabika ddi. Kyankizo nnyo, si kirungi kukibuusa maaso. So ndowooza omuntu abadde yeetaaga alpha kill ndowooza atugitaanyizaako bulungi nnyo. Alpha kill ddagala lya biwuka, mulimu alpha cypermethrin mu miwendo egya waggulu, okozesa mils 15 mu bbomba eya lita 2 ku mils 2. Alpha kill teri kirime kwatakola, akola ku kayovu mu bitooke, akola ku bwojjolo obweru, akola ku kasaanyi mu mmwanyi, akola ku kasaanyi mu kasooli, buli kiwuka oba munyeera oba buno obuwuka obweru obutera okwekweka mu miwaatu oba mu minyaafa egibeera mu micungwa oba emiti gyaffe. Alpha kill ekyo ekiddukiro kyaffe bwe tuba nga tuzingiddwa ekizibu eky'ebiwuka. Ate n'ekigenge, ekigenge kireetebwa biwuka. Bw'obanga ekigenge kireetebwa biwuka olina kujjanjaba biwuka ebizaala ekigenge. Mu kyo nti alpha kill nalyo tusobola okulinda eddagala ery'ekigenge nti ligenda kutta akawojjolo akakeeru akagenda okujjawo, akagenda okuleetera ekirime kyo okugengewala. Kaakati tubadde tulandazze mu alpha kill, tuddeyo mu kanyomero kali we tulambikibwa kutya bwe tusobola okulima obulungi. Tubadde tukyali mu nnyaanya naye nga tugamba nti ow'ennyaanya tuba twogererako n'owa green pepper, tuba twogererako n'abalala abagwa mu kkowa eryo oba ng'entula, biriŋŋanya n'ebirime ebirala naddala enva endiirwa.
kati obanga omaze okusimbuliza endokwazo kyankizo nnyo okuziwa Mankoze Pro, kyankizo nnyo okuziwa Alpha Kill okutangira ebiwuka byonna byonna ebiyinza okuzinda ebirime byaffe. Kati mu nnimiro enkulu kirungi nnyo okufuuyira mu nnaku ezo z'oba olagaanye. Mu kyo nti bw'oba osimbuliza kibeera kirungi nnyo n'otuula wansi n'ogamba nti buli nnaku nnya nja kufuuyiranga. Bw'oba ne kalenda yo n'otandika n'okulamba n'ogamba nti ku Mande tulifuuyira, ku Mande nga 12 tulifuuyira, ku Mande nga 17 tulifuuyira, ku Mande nga 23 tulifuuyira. Bw'otyo ate n'okikuuma okuleka nga kale enkuba etonnye n'etaataaganya mu ntegeka zo, naye nga singa enkuba eba tetaataaganyizza ntegeka zo kyandibadde kirungi n'oba ng'ofuuyira mu nnaku ezo z'oba olagaanyeeko. Obudde buba nga bunyuukirivu nnyo obanga enkuba etonnya emirundi egy'omuddiriŋŋanwa, katugeze buli lunaku etonnya oba etonnya ebire bibiri mu nnaku 3, osobola okufuuyira buli nnaku 4. Oba enkuba bw'ebanga tetonnya nnyo osobola okufuuyira omulundi gumu buli wiiki. Naye ate buli bw'ofuuyira kyandibadde kyankizo nnyo n'okozesa Alpha Kill n'okozesa ne Mankoze Pro. Mu kyo nti otangira bino ebiwuka ebisirikitu ebirime byaffe n'ebibizinda n'ebibabukunaki, ate n'ogobera wala n'ebiwuka. Jjukira twagambye nti tetwagala kufiirwa yadde n'ekintu n'ekimu, kubanga bw'ofiirwa ennyaanya singa obadde n'omudaala gwo wandibadde ogitunda oba nga $2. Mu biseera nga ennyaanya tezirabika ng'ogitunda $5, bw'ofiirwa ennyaanya 10 gyemitwalo 5, kaakati ezo 15,000, kaakati awo 15,000 ezo ziba zisobola ate okukola ekirala. Ziba zisobola okugula Alpha Kill omutono, ziba zisobola okugula King Green, ziba zisobola okwongerezebwako n'ogula Good Solution. Kwegamba ziba zisobola okukola ebintu bingi. N'olwekyo bannaaye ebintu byaffe ennimiro zaffe tuzikwate n'obwegendereza, tulabe nga tetufiirwa ate ekyo tukyewala nga tukozesa ebintu oba eddagala eriva mu DAPS distribution. Kaakati tulabye nti kirungi nnyo okubanga ofuuyira mu nnaku ezo z'oba olagaanyeeko. Kati bwe tumala awo tunyiikire okukoola mu budde. Buli lw'okoola mu budde ofissa ssente, buli lw'okoola mu budde abakozi okozesa batono, buli lw'okoola mu budde ebiwuka otereka bitono, kuba eriyo ebiwuka ebyekweka mu muddo omungi, ti w'ofuuyira eno ate biddukira mu muddo. Buli lw'okoola mu budde okendeeza amazzi oba omusulo ogubeera ku birime ebyo. Ebirime bikala mangu nebiba nga tebizindwa bibabuko na ndwadde endala ezigwa mu kkowe eryo. Okuwabula kuno kwa buli mulimi, nti oba mu matooke ti n'entembo tuzifuuyira Mankoze Pro, n'entembo tuzifuuyira Alpha Kill, n'entembo tuziwa King Green esobola okukula obulungi neziteekako enkota ennene ennungi ddala. Okukoola kwa nkizo, okukuuma ebiwandiiko kyandibadde kyankizo n'obeera n'ennamba ya DAPS distribution lw'ofunira obuzibu bwonna obw'olugumya ssimu. Okukuuma ebiwandiiko n'omanya nti Alpha Kill nteekamu mu bbomba nteekamu mils 15 oba mils 20, nti Good Solution nteekamu mils 2. Mu kyo nti oluusi osobola okuba ng'olina emirimu gya mirundi ng'ebiri nga bwe banaafuuyira tojja kubeerawo, naye ate ng'osobola okubajuliza mu kitabo n'obagamba mugende mukebere mu kitabo gundi Alpha Kill entabula ye mweri omwo. Situgaanye newankubadde bibeerako ku macupa, naye ate era w'obeera nabyo mu buwandiike
nakyo kibeera kikulu. Okukuuma ebiwandiiko n'omanya nti eno ensigo evuddemu amakungula bwe gati, kyennandyagadde ntaddemu ssente mmeka, ntunze mmeka, nzigyemu mmeka, awo noolaba oba oyitawo oba toyitawo. Ebeera y'ebirime nga ogenda kiteekamu ssente nnyingi, ofuneera ssente nnyingi naye ng'ate amagoba matono, ate nebaayo ebirala ng'oteekamu kitono ate n'okungula kinene. Naye byonna byonna obimanya nga owandiise, awo otuula neweefumitiza noga nateekamu bweziti, ntaddemu bweziti, ate nga bw'okozesa n'eddagala eddungi erya DAPS distribution ery'ebbeeyi ennungi era erijja okukolera ekyo kyewandyagadde. Gwegwo omugaso gw'okukuuma ebiwandiiko. Era nnyongera okubakuutira oba wandyagadde eddagala lya DAPS distribution tusangibwa mu Container Village, Nakivubo Road, ebusukakkubo wa Equity Bank. Tuyina ettabi eddala ebusukakkubo wa poliisi y'Okwowino ng'ova mu paaka empya. Tuyina ettabi eryokusatu liri Nateete ebusukakkubo wa Uganda Cranes. Nyongera okubakuutira okukozesa ebbomba eziva mu DAPS distribution ezitatalagga, ezitayiwa ddagala, empangaazi ezibunya eddagala ku kirime. Nyongera okubakuutira eddagala Alpha Kill. Alpha Kill y'eddagala ery'ebiwuka ery'ebbeeyi ennungi. Nyongera okubakuutira ekigimusa King Green. King Green yalina ebirungo miwendo, ebirungo ebyetagibwa miwendo eminene n'ebyetagibwa miwendo emisirikitu nga biri byonna wamu n'abikuwa. King Green akozesebwa ku buli mutendera gw'ekirime, oba mu bbeedi, oba ntembo, oba kasooli akuze, oba nnyaanya zitaddeko zimulisizza, oba tezinnamulisa, oba entula tezinnamulisa, oba mboga, ku buli kirime King Green akola ku buli mutendera gw'okukula. Nyongera okubakuutira Mankoze Pro. Mankoze Pro ddagala lya njawulo nnyo, terinnafunayo kawuka kasirikitu kaguba kagamba nti nze sikyayigganyizibwa Mankoze Pro. Mankoze Pro y'eddagala ly'osobola okwesigamako n'ogamba nti kanfuuyire paka lwe ndikungula, yoyo Mankoze Pro. Era nyongera okubakuutira DAPS distribution y'ensibuko ya Weed Solution. Weed Solution y'eddagala eritta buli kika kya muddo. Nyongera okubakuutira DAPS distribution y'ensibuko ya 24D omusukkulumu era ayitibwa Superior 24D. Nyongera okubakuutira nti DAPS distribution era tekoowanga kubeera naawe mu buli kimu, era neteefuteefu okutambula naawe okuva ku kusiga paka ku makungula. Kaakati ekyo nga tukizizza ebbali, twabadde tukyayogera ku website yaffe ennungi, twayogedde ku DAPS in your area nti oba osiŋŋaanibwa kaliro ogenda ku DAPS in your area n'oteekako nekuleetera amaduuka gonna agali mu kaliro. Ne twogera ne ku kanyumira akatobekeddwamu akalambika batya bw'oyinza okulima obulungi. Tubadde twogedde ku mmwanyi, tubadde twogedde ku nnyaanya, mbiriŋŋanya naki. So era akanyumira ako era kalimu ne kasooli, kalimu n'ebijanjaalo, kalimu emboga, kalimu cauliflower, kalimu emiti miyembe, kalimu kedo, buli kimu kiwandyagadde mwekiri. Kakulambika, akanyumira ako kakulambika ensimba entuufu. Akanyumira ako kakulambika budde ki bw'olina okufuuyiramu. Akanyumira ako era kakulambika endabirira entuufu oba ennungi esaanidde ekimera kyo. Nga bw'onaagamba nti olina okukoola mu budde, amabanga ge gano,
endokwa aw'okuzijja, ndokwa mmeka ezandigenze mu wiiki emu, weetaaga ddagala ki, olyetaaga mu bungi ki, byonna byonna mwebiri mu kanyomero ako website yaffe. Kaakati DAPS distribution era eyongera okubaleetera amadagala amalala. Tuyinayo Mepanil. Mepanil ly'eddagala erikoola omuceere. Tuyinayo DAP Asemectin. DAP Asemectin nalyo ddagala lya biwuka. Tulinayo DAP Cyper. DAP Cyper naye alina cypermethrin. Tulinayo Fronstar. Fronstar oyo naye muyitirivu nnyo mu kugaganulayo kayovu n'amutta. Tulinayo ebigimusa ebirala nga Koda Zinc. Bino ebigimusa bino ate bannange n'aba greenhouse bannange temweyibaala. Mankoze Prera abakolera King Green asobola okutobekebwa mu mazzi agayita mu mpiira oba oluusi kye bayita fertigation. Tanka ebeera awo ng'ebeerako empiira ezigenda nga zigaba amazzi mu greenhouse oba mu nnimiro. King Green asobolera ddala okubeera mu mbeera eno eya fertigation. Era n'amadagala gonna nga Alpha Kill naye asobola okukozesebwa mu fertigation oba asobola okukozesebwa mu greenhouse. Ate tulinayo n'amadagala nga osobola okugakozesa okudrenkinga oba okugema endokwazo. Tulinayo ekika ky'eddagala kye bayita azoxystrobin. Azoxystrobin ono aba asobola okukozesebwa mu nursery bed okudrenkinga, asobola okukozesebwa mu fertigation era okudrenkinga. Okudrenkinga kwe kugema mu lulimi olw'abalimi. Bw'obanga okuziza nursery bed yo nga wandyagadde okugisimbuliza, kyankizo nnyo nga bw'oteekako Mankoze Pro nti ogemye. Tulinayo ate ne azoxystrobin era omulungi mu kugema mu kyo nti bw'oba osimbuliza endokwayo n'ogitwala mu nnimiro enkulu esigala nga ya mulembe era ekula bulungi nga tetewanyizibwa. Lwaki? Kubanga buli lw'ofuuyira eddagala oba buli lw'ogema eddagala ne liba, kuba mu kugema tufuuyira mirandira. Kati bw'obanga ofuuyidde emirandira, jjukira olubereberye twagambye nti emirandira ke kamu akasooka ak'ekirime. Kati eddagala lino bw'oliteeka ku mirandira, emirandira ne girisika ne giba nga eddagala lino ne liba nga litambulira mu kirime. Ekirime ekyo ate tekyanguyibwa kuzindibwa ndwadde. Ate osingako ku muntu akutte obukwasa ebbomba n'afuuyira. Gwe ate afuuye ne ku mirandira ate kibeera kyankizo nnyo. Tugenze ne tukizuula nti okufuuyira eddagala ku bikoola n'oteekako ne ku mirandira nakyo kirungi. Lwaki? Kubanga buli lw'ofuuyira mirandira ogema oba kye bandiise drenching mu luzungu. Ebyo nga tubizizza wabbali bannange, twongera okubakuutira okunaaba mu ngalo, okwewa amabanga n'okukozesa masiki naddala nga muli mu bifo ebirimu abantu abangi okwewala coronavirus. Kubanga tukyabeetaaga nga tuli balamu, omulamu esente zikolebwa mulamu. Era twongera okubakuutira bannange okwekuuma ssenyiga ono omukambwe, twambale masiki nga tuli mu bifo ebyolukale, tunaabe mu ngalo. Bannange ndaba abantu nga beekandaga nga babasabye okunaaba mu ngalo. Bannange tunyiikire okunaaba mu ngalo. Omusirikale wagamba nti munnaye naabako wali mu ngalo zinaabire ddala, aba ataasa bulamu bwo. Kubanga ekirwadde kino buvunaanyizibwa, enneeyisa y'oli buvunaanyizibwa bwo. Tyoli bw'ateeyisa bulungi ate naawe ajja kukulwaza. So tekiri ku kino nti nze nja kwekuuma. Ne munno olina okufuba okulaba nga naye yeekuuma. So n'olwekyo tunyiikire okunaaba mu ngalo, tukozese masiki,
ate twewa amabanga oba social distance wonna wetubeera osobole okwewala endwadde zino, tusigale nga tuli balamu, tusigale nga tulima, tusigale nga tuliisa eggwanga. Fenaffe ku DAPS distribution tukuutira okwongera okwekuuma era nga naffe bwe tukutuusaako eddagala eddungi ery'omutindo gw'ekika ekyawaggulu. Kakati nja kwongererawo okuttaanya ku nsonga ey'akanyomero kali kubanga ke kapya. Akanyomero kano tekakoma ku mmwanyi zokka, wabula kagenda ne mu nnyaanya tuzoogeddeko, kagenda ne mu mboga nazo tuzoogeddeko, kagenda ne mu bijanjaalo ne mu kasooli, era nga bwe ŋŋambye kawa amabanga g'olina okusimbiramu eddagala ettuufu, budde ekyobutuufu bw'olina okulisimbirako, na buli kimu kyonna kyonna okisangayo ku website yaffe. N'olwekyo bannange mufunze twettanire eddagala lya DAPS distribution. Nyongera era ng'obudde bwange bannange bugenda buggwayo, kanziremu era njogere ku ddagala kubanga wabeerayo abamu abatweyuna nga program yatandise ddako. Nyongera okubeeyanjulira, amanya gange Sendagire Arthur Gita, ndimulimisa okuva mu DAPS distribution. Era wano ku DAPS distribution tubeera ne show ku Kyabassa 88/8 buli Lwakubiri ssaawa 7. Show eyo ebeerayo, n'olwekyo bannange nsaba tugyettanire. Tuba twogera ku nsonga ezo ezitali zimu, nga twogera nti tulimye tutya, bizibu ki bye tusiŋŋaana n'ebirala. Tuba tuwayaamu nti twongedde tutya amagoba gaffe. Ate n'ekirala eyakatweyunako, bw'oba oyagala eddagala erya DAPS distribution, tusiŋŋaanibwa mu Container Village ebusukakkubo wa Equity Bank, ly'ettabi ebbereberye. Tulina ettabi eppya liri busukakkubo wa poliisi y'Okwowino ng'ova ku paaka empya. Tulina ettabi eryokusatu, ettabi eryo lisiŋŋaanibwa Nateete ebusukakkubo wa Uganda Craze. DAPS distribution yakukolera eddagala Weed Solution eritta omuddo, erina ekirungo ekyenkwansu, nti eddagala lino bw'olikozesa likola mu bwangu obw'ekika ekyawaggulu kuba lirina enkwansi eno eyamba eddagala lino okutambula mu kirime ne lisobola nga likitta mu nnambiro. Tulina Superior 2,4-D omusukkulumu. Ate DAPS distribution ekukolera amabomba amagumu, amabomba amawangaazi agatayiwa ddagala, agatatalagga, agatalina misumaali wansi, agalina pressure ennungi nga ebunya eddagala ku buli kitundu kya kirime. Nyongerera okubajjukiza nti DAPS distribution y'ensibuko y'eddagala ery'ebiwuka lye bayita Alpha Kill. Alpha Kill ddagala lya biwuka, likozesebwa ku buli mutendera ogw'okukula mu birime. Era Alpha Kill osobola okumukozesa ku buli mutendera, osobola okumukozesa ku buli kirime, osobola okukozesebwa mu mils 15 ku mils 2. Ate n'ekirala tulina ne Mankoze Pro. Mankoze Pro lino ly'eddagala eriyamba ebimera byaffe okukula obulungi nga tebizindiddwa biba buko. Mankoze Pro ly'eddagala erikuuma ebirime byaffe nga naddala endokwa oba ebirime ebito nga tebitugiddwa naddala mu bbeedi ne biba nga tebisobola kukula. Jjukira twagambye nti buli ndokwa gy'ofiirwa, ofiirwa watermelon ekitono nnyo 3, ofiirwa ennyaanya nga 15, ofiirwa emmwanyi, ofiirwa katuteebereza singa ddala ofiirwa emmwanyi. Ddala emyaka egyo gyonna singa emmwanyi emu ekuwa $1.5 omwaka ekitono, sente mmeka z'oba ofiiriddwa emmwanyi eyo emyaka gye yandibaddewo? Ne bw'ofiirwa 50,000
buli ne wofiirwa 15,000 buli ndokwa gye yandikuwadde wofiirwa endokwa 10 5,000 school fees aba akyawera. N'olwekyo bano twettanira eddagala lya DAPS distribution tusobole okufuna amagoba agannamaddala. Ate nyongera okubakuutira era nti DAPS distribution yakukolera ekigimusa King Green. Kino ekigimusa kikulu nnyo mu kulima. Batya kirina ebirungo ebyetaagibwa miwendo eminene n'ebyetaagibwa miwendo emisirikitu. Twabyogeddeko nitrogen, phosphorus, potassium. Ebirina mu bitundu 15 ku buli 100 egya nitrogen ne phosphorus n'ebitundu 30 egya potassium. Twagambye nti potassium ya sikaali w'amazzi ebiri, yayinjiwaza ebimuli, yakuuma entengo nga ngumu bulungi, yazikuuma obutavunda, ate era yazikuuma nga nnene. Yoyo King Green. Ate King Green takoma okwo, n'akuleetera ne boron. Ate no bane boron nokoddeyo bunoko zikujja sitikamu. Naye biri wano biringa 8 ebirungo. Mulimu zinc, mulimu molybdenum, mulimu manganese. Naye nze njogeddeko boron yekka. Boron kye kirungo ekiri mu King Green ekijja okuyamba ebimera by'obutakunkumula bimuli. Era n'ekirala bannange tubeere bulindaala, DAPS distribution agenda kuleeta eddagala lyaffe mu macupa amalungi mu macupa amapya, era ekyo bannange tukirindirire. Eddagala lijja kubanga lyeryo ddala n'omutindo nga gwegwo ddala. Ecupa yo wabula eyongezebwemu omutindo ogw'obukuumi n'ogw'endabika n'omutindo ogwanguyiza omulimi mu nkozesa ey'eddagala eryo. Nyongera okubakuutira bannange okwekuuma coronavirus. Sente ekolebwa mulamu, tunaabe mu ngalo, twewa amabanga, twambale mask, tusobole okulwanyisa obulwadde buno buleme kututta. Era nyongera okubakuutira nti oba wandyagadde eddagala lya DAPS distribution, tusiŋŋaanibwa mu Container Village ebusukka kuwa Equity Bank. Ettabi lyaffe eryokubiri lisiŋŋaanibwa ebusukka kkubo oba opposite wa poliisi y'okwowino we batundira ennyengo yaawo ova mu paaka empya. Ettabi eryokusatu lisangibwa Nateete ebusukka kkubo wa Uganda Clays. Kyekyo twongerera okubajjukiza nti bannaye eddagala weeriri, mujje mutweyuneko, mujje mufune eddagala eddungi eritali tinketinke, mujje mufune eddagala erinaabawa amagoba agannamaddala n'obugagga. Era mu buufu obwo bannange mbeebaza nnyo okutuwuliriza, era tujja kubanga tukola puroguramu zino entakera, tujja kubanga twongera okubaweereza, era n'okusinziira ku bibuuzo bye munaaba mubuuzizza tujja kufuna engeri gye tubisengekamu. Ebibuuzo ebyo bwe tunalaba nga bingi nnyo birina kwe bikwata, olunaku olunaddirirako tujja okusinga okuteeka essiira. Mu maaso eyo tujja kubalambuza n'abamu ku balimi baffe be tuyambye, be tukutteko, be tubadde nabo okuva mu kusiga paka mu makungula, mu birabe, mu byote buliro. Kati ekyo nakyo tukibategekera amacupa amapya aganguyiza omulimi okukozesa eddagala. Twogedde ku wawe tusiŋŋaanibwa. Ate n'ekirala, show yaffe ebeerayo ku Kyabasa 88.8 ku ssaawa 7 buli Lwakubiri. Show eno ebaddeyo Mande, enkya tujja kubeerayo Mukama nga ye mubeezi. Mu bufunze nga tuwunzika nga tuwumbawumba nga tufundikira, DAPS distribution y'ensibuko ya King Green, ekigimusa ekikozesebwa ku birime ku buli mutendera, ekirina ebirungo ebyetaagibwa mu miwendo eminene n'emiwendo emisirikitu. DAPS distribution y'ensibuko ya wheat solution, eddagala ery'omuddo tulirina lijjira mu buweke, lijjira ne mazzi. DAPS distribution y'ensibuko ya Superior 2,4-D,
DAPS distribution y'ensibuko ya Alpha Kill. Alpha Kill nga wuwulira ekigambo alpha nti ddagala ly'amaanyi sukkulumu likozesebwa ku buli kimera ate empaawo kiwuka yekitadda. Era DAPS distribution yeweema ya Mankoze Pro. Mankoze Pro ddagala ppitirivu nnyo, ddagala ddungi nnyo era lya nkizo nnyo, si mukasana wokka naye ate mujja kunjulira omuntu alikozesezza ne mu nkuba, kubanga mu nkuba ebintu biba bizibu, engeri obudde gye buba nga bunyuukirivu nnyo nga bunyuukiridde ng'enkuba etonnya emirundi egy'omuddiriŋŋanwa, tutera okuzindibwa ebibabuko, tutera okuzindibwa obutonnyeze, amatooke gaffe gafuna ebibomboola, emmwanyi zaffe zizindibwa naddala ku mpeke, kasooli tavaayo bulungi, emboga zibabuka. Mankoze Pro ly'eddagala lyo. Mankoze Pro tumwettanire nnyo okuba mu DAPS distribution era tusobole okufuna amagoba agannamaddala n'obugagga obw'ensibo. Era nnyongera okubajjukiza DAPS distribution y'ensibuko y'ebbomba ennungi, empangaazi, eŋŋumu, ezitayiwa ddagala. Era DAPS distribution y'ensibuko ya Furonstar, y'ensibuko ya Dapasemectin, y'ensibuko ya DAPS Hyper. Amadagala gano gonna mu budde obutali bwawala tugenda kuba nga tugabanjulira, ate tusobole okuba nga tulina eddagala eringiko w'osobola okwebonnaanya ogamba nti olwaleero ankozese Quazoxystrobin, olwaleero nakozesa Mankoze Pro, naye nga kyolina okumanya nti DAPS distribution weeri kuweereza okuva mu kusiga paka mu makungula. Ate tubadde abantu babadde babuuza nnyo nti bannange ekiseera atuuka ddi, ekiseera bannange waali ne King Green. Tubadde baga nti ne King Green ng'abadde abuliriddemu ko. King Green kati waali Wood Solution Excel waali ow'obuweke. Mukimanyi bulungi nnyo nti ate ekirungo mu buweke obuwenda tebubeera waggulu nnyo, obuka ate bubeera bwa waggulu. Okiraba? Obuka bubeera bwa waggulu. Tulina Wood Solution ow'amazzi, tulina n'ow'obuweke. Ow'obuweke bwali ddala, era jjukira nti tugamba nti Wood Solution ow'obuweke abeera ne Wood Solution ow'obuweke abeera muka. Kaakati Wood Solution bwensoma wano, omwami Kwesiga weebale nnyo kusiima okuva Kamwenje, omwami Rizzi weebale nnyo, weebalire ddala. Oli abadde ayagala kumanya ku Alpha Kill. Alpha Kill twamutaanyizzaako, twagambye nti mulimu alpha cypermethrin omusukkulumu yatta ebiwuka. Abalabi okuva Embaale tubasanyukidde nnyo, abalabi okuva e Mukono tubasanyukidde nnyo. Kyekyo bannange, naye nga mpunzika bannange, njagala okubakuutira DAPS distribution y'ensibuko ya Wood Solution, DAPS distribution y'ensibuko ya Superior 2,4D. Wood Solution agira mu buweke buno, Wood Solution agira mu mazzi. DAPS distribution y'ensibuko y'ebbomba, empangaazi. Era DAPS distribution y'ensibuko ya Alpha Kill, King Green ne Mankoze Pro. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.